mbwe bijo bitambula ngugamba nti natenga tuvudde ewa Salongo Kitayimbwa katate katugendeko owa mama nabakoza ngono ye mukyala eyasuza Sekabaka Mutesa ngate tuli musazali ya Ssaabasajja Kabaka eri Mawogola katuyingire munda tumubuzeko ate naye atongere otubulira ku mbozi jali sawa nga musanvu ni wao bako omuntu avuye ne Zimbabwe n'agamba mmanyi nti ekiri emmengo kiri kizibu ne Kabaka bamunoonya mu lubiri olubiri baluwambi bamunoonya naye abuze tebamanyi najyali kati awo mukaseera ako nadduka nadda erubaga kali dinaali nsubuga yabeera naye yamalawo ennaku ssatu kakati awo kwe kumuwa motoka nnungi nnyo yali yafuyate kwe kujja agenda okugguka asiiba owa kitunzi eggomba awo nno akawungeezi kwe kujja ate nga Kitayimbwa yowessaza wesaya ngamuleeta naffe twasibaawo olwo bambi omugenzi lwanga gwe twakaziika yali ow'eggombolola olwo aleesa abantu baabataddeko ewanga nti kababeereko wano naye yali akavugako emayiro nga ssatu kwe kusanga Kitayimbwa ng'aleeta Ssaabasajja awo nno ne lwanga kwe kujja awo nalowooza nziruke nadduka te bano mbalekewo fena katufiire wamu ngulu mbagamba bannange nti motoka ennyumba yali nga watereevu bulungi oluguudo nga lutereredde mu nnyumba yaffe motoka ng'ozirengera bulungi ambagamba ku lwazi kakati n'owali ggombolola eyerugusuulu waliwo ejjinja ddene onze wafulumyeyo aba motoka ssatu naye buli omu yeesabire nga nze mbala nti amawano ge gatutuuseeko kakati mba nti awo nga nyimirira ku bbalaza emmanju bweti ne mutabani wange naye yagenda ddani abaana nabo bonna bagoberera muganda waabwe Kitayimbwa bwe yabuuza omutabani wange nze omutima ne gugamba naye azze kujja kukweka eno abantu be n'abateekawo nze kye natuukirako okulowooza nga ngamba omanyi nti nkuleetedde omutanda guno omukuumi olwo mmotoka yaabwe yeetoolodde bweteyimiridde ku mulyango gw'emmanju nange ngaŋŋamba kale nayinawo akaduuka ng'ate mutabani wange ennyumba ye eri bbali bweti neri kumpi n'olusuku mutabani wange n'agamba omanyi maama nti wano abantu engeri gye bajja okugula ebintu omuntu talifulumako wabweru adde mu eri eyange yabwe kyali ng'abeera waawo ng'adda mu eyo enju ng'oli alina maalo ne katende era mutanda ti yanywa ku kyayi mukalo mikwano gyange nga bampeereza amata ate ono omulenzi oyo munna amuddirira yalina mukyala we nga naye akuzizza nno ye nemugamba kakati beera obeere naye mubeere ng'omugumya agumya kati ekyavaamu ntugamba okwebaka tikujja kusoboka nalina olusuku nga lwayiikeezi ng'emmanga gye lukoma eriyo akabira kaali kalugasa bwe kati kakutte ng'abaana mbagamba nga mmaze okubaawa kyayi n'emmere ey'ekyenkya konti mukwate ejjambiya nga tugenda tusaawa akabira ako nga kabanga ennyumba kati nga wano bwe wali nga nsala ssubi asasirayo bulungi nagenda nankumbi ntema emirandira gy'ebikongekonge nga nsasirawo ssubi nga baana beetikka mifaliso nga bagiteekayo gye yasiibanga yamalanga okunaaba wano kusaawa 12 ng'amazzi gayidde ng'anaaba nga mufumba kyayi nga gye banywera n'emmere gye baliira nga gye basiiba bayingira akawungeezi era ne ku kyalo tewali yamanya muntu oyo yadde nsweera n'abaana abawala tukonza anaabyogera yanaalugenda mwemunaabitebya n'abaana tewali yayogera era singa tebaali bano abantu obujja nibandoopa tewali yamanya gye yali yeekwese babitegeera amaze genda ye nga wezza omwezi mulamba ng'ali mu Bungereza
irabu yatuka mu Rwanda burundi uyafulumiza amawulire bonna ne bamanya nti gyali naye ng'abantu be bonna tewali amanyi gyali olwobala oyo Ssaalongo John nga yasoma amawulire yasomanga amawulire nga byonna tubiwulira bulungi nga naye abiwulira nayina lediyo nga nkiteeka bwe nti ku nsonda y'ennyumba waliwo eppipa y'amazzi nga kweteeka lediyo nga naye abiwulira bagamanga mayanja nkanji webanamusanga nga yeekukumye kazikizi gajja kukwata okusinga nga bwe kibadde webanasanga eyali Kabaka we yeekukumye ensi ejja kusiiriira nga naye awulira tugamba kale olwo motoka gye baamule kalidinaali nsooga gye yamuwa yasigala waawo nalina ebiwempe ebyanika emmwanyi ntugibika anti ng'ennyonyi zeetala eyi bandoopa abasirikale omusirikale yava mu layini y'ensambi eri baali era bamuyita John ne bajja ne banolonga mwezi mulamba ogwomusa omanyi namala naye ennaku 26 kaakati yali aweze omwezi mulamba ogw'omusanvu guna ne bajja bannumba nga lumu ogw'omunaana olwo amaze oyo eyandoopa yali musigire ku ggombolola yagamba ndowooza ye yagamba kayatula ekyama bamukakasa eggombolola naye mukama yeeyo wa buyinza yasalawo n'eggombolola teyagifuna Kampala mu palamenti bankubi nakati nno okutuuti kuwulira mutwe guno era kati ndowooza n'olw'amaanyi amatono n'okukaddiwa kati ndowooza bye bindeetera ne kamunguluze kwegamba omusirikale yakubireera waka njogere naye nze namwegaana nze simanyi nayina abantu abesimba bule baali beekwekeno olwo oli yabagamba era yabamatiza nti oba yamanya atya tiyalinnyayo ng'ate yali ku ggombolola Kitayimbwa Kabajjo be batufe abaatulambulanga yampitanga agamba muyite maama maama mulabeko gwe ate yandabirira bali bannange beyo baali bangobaganya nti bona obeera wano banaakumanya fena tujja kufa naye gwe maama ogumidde okufa gwe Nnaalongo wa Buganda maama era yanyumizanga nkujjukiza nti tuli mu kutunulira emyaka 5 bukyanga amagye ga Kawenkene Obote Galumba Lubiri Lwasa Edward Mutesa olw'Obuganda ne bugwamu nabe amaziga ssaako okuyiwa omusaayi naye nkugamba nti bino byonna okubeerawo waaliwo abantu abaaliwo era abaali bakola emirimu egy'enjawulo nga wondabira wano twatindiza olugendo ne tujja mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Buddu ng'eno yeri omwami ow'ebyafaayo eyali omukubi w'ebifaananyi bya Kabaka ow'olulango ayitibwa ani taata wange abakola ku Bukedde TV babuuzeko era babulire ku mannya go kyanyise bannanga okubalaba amannya gange nje John Jones Sserwanga Ssaalongo yakuze ova ote mu busawo oyingire amawulire ekyanjagaza amawulire nagendanga ku mikolo gya Kabaka lwalabise nga fitufukamiranga Kabaka bw'anaatuyita mu bwati ng'abantu bonna abali ku kkubo mulina kufukamira Kabaka n'alyoka atuyitamu naye lumu nalaba abantu abatafukamidde ng'ate batambula ate Kabaka naye gajja ninga nti abo baani ne bagamba nti abo be bawandiisi b'amawulire nga bakutta obutabo n'ekkalaamu ne ŋŋamba olumu nagenda okulaba Kabaka w'atudde nga nabo batudde awo bbali nenga nti abamawulire basemberera ne Kabaka obusawo nembumala nentandika nzekka kati otandika otya okubeera ng'osemberera Kabaka otandika omukuba ebifaananyi kati bwe natandika amawulire oluvannyuma nagenda nga bwe nkugamba nti bampasulanga nga ndi muwandiisi w'amawulire lukulwe kati bampasulanga kati ekyavaamu olukiiko lw'Emmengo ne lusyawo olupapula lw'amawulire lwayitibwanga Ssekanyolya lwali lwatutumu nnyo era nga Kabaka alutaddemu amaanyi Kabaka n'ansaba nduyingire
Nentandika Sekanyolya. Kati Sekanyolya yali w'amaanyi nnyo okutuusa lwe twakuba amawulire agagobo gavumenti y'Obote. Obote n'anyiiga. Olupapula n'aluwera. Bwe yamala okuluwera ate n'aluggalawo. Kati ate nange neŋŋenda ate mu lupapula olulala. Kino ekikwogerwako nti gwe omu ku abo abaleeta ekiteeso nti Obote ajje gavumenti ye ku ttaka lya Buganda. Kinze nakireeta. Lukiiko lwakireeta. Lukiiko lwakireeta naye mu lukiiko omwo nalimu nga munnamawulire. Kakati olukiiko olwo nembaka gwe wafulumya. Nze nafulumya. Amawulire ago. Amawulire ago. Obote ne bagamukyusiza enkeera n'alumba olubiri. Gwe muli takine we kyakukoseza nti gwe munnamawulire yavaako ensasa geno nti toba kuwandiika mutwe ogwo oba toba kuwandiika mawulire ago oba oliawo ekyo tekyalibaddewo. Ati munnaye ge mawulire agaaliwo era naffe kitwamanya kiki kinaavaamu naye n'empapula ne Uganda Agasi naye yawandiika naye Uganda Agasi yagenda okufuluma nga ffe Sekanyolya amakubye dalidi ate nga Sekanyolya lwalupapula lw'emmenko. Kakati Obote yalina entegeka ze kwe kulumba olubiri. Gwe tekirina kye kyakukangamu mu mulimu guno gwe wali oyolekedde ogw'okuba ebifaananyi n'okuwandiika mu lupapula nti olwekyo ekyagwawo nti wawandiika kino tekibaawo tolina we watiisibwatiisibwa. Ate ffe anti okugyako nti olupapula we twakubyanga mu Kampala awo olupapula lwawambibwa press newambibwa nebatugamba nti temuddayo okufulumya olupapula mawulire. Bulijjo ebirungi biggwa byokya era nkugamba nti obadde oli mukulaba pulogulamu ekitiibwa kya Buganda nga tujjukira nga wajiweza emyaka 50 bukyanga amagye g'Obote galumba lubiri lwa Sir Edward Muteesa ebyaliwo n'abaliwo babikunyumizanga lutabaalo. Nkugamba nti olw'obufunda bw'obudde tetugenda kusingaawo Junsalati Gemanya abadde okutuusako pulogulamu eno. Wetukomye olwaleero ate wetujja okutandikira ssabbiiti ejja buli omu gy'ali mu magaliza mirembe. Ssaabasajja Kabaka Wangaala.